Chibine chigata wa walimo by Imam Nebama Sheikh mu Uganda chi Empowerment of Imams and Sheikhs Initiative Uganda. Basa vye wana Uganda okwege ndereza nga tuingiro mwaka guno. Ogwe vyo bufuzi. Basi nzide murukungana lwaba na mauri olutuzidwa kuyafesi zaabwe. Kumuna kuno kuwobu baka buu mwaka. Nga sentebe kwe chibine chino Sheikh Saddam Dini mpaje. Wanyonyola. Bwetuwe taga. Nseira che tuingidemu. Tuba kubiriza. Okukola ennyo n'okukuuma eddembe mu ggwanga lyaffe Uganda obuteetaba mu bikolwa ebiyinza okutabangula eggwanga lyaffe basoose kusiima Allah olw'okubasobozesa okutuuka mu mwaka gwa 2020 n'okusabira emirembe okwongera okubukala mu ggwanga lyattu basabye bekikwatako okuyamba ku bawalimu baimaamu ne bamasheeko okwekulaakulanya nga bwe kiri ku bannaddiini b'enzikiriza endala zonna saba abavunaanyizibwa okuyamba kuba imam ne ba maseka okwekulaakulanya nga bwe kikoleddwa ku bannaffe abamadini amalala basuubiza okugenda mu maaso n'okukola omulimu gwabwe ogw'okulya ow'emyoyo gy'abantu bonna ne mu mwaka guno era batubuulidde ebimu ku biruubirirwa by'ekibiina kino okukumaakuma abantu b'eggwanga lino Uganda okubabuulirira n'okuba ab'obuvunaanyizibwa byo ebikumi n'ebikumi by'abasiraamu byetabye mu kusaala jjuma eggulawo omwaka 2020 ku muzikiti gwa Masjid Jamia Ekyengera okulembeddwamu akulira ddaawo ekibuli Sheikh Nuh Muzatabate ng'ono yeekookodde obukodde obubadde mu basiraamu omwaka oguwedde n'abasaba okuwaayo ennyo omwaka guno naddala mu bintu ebikulaakulanya obusiraamu wenna buli ky'ogenda okukola nga kya busiraamu kikulaakulanya busiraamu liyinirirayo Allah yabakugamba dda Muzate era asabye abasiraamu okukola ennyo omwaka guno okulaba nga bamaliriza emizikiti gyonna gye bazimba tulina kwekolera ffeka abasiraamu temusuubira nti waliwo ajitukolera taliyo tutambuze kino simulimu mmere tutambuze kino tulabe wetukituusa wabula era ono alumbye abakulu b'amasomero abatulugunya abayizi abasiraamu ng'abamu batuuse n'okujja amasomo g'obusiraamu kwaga abayizi ge balina okukola kati kyafuuse kyakwaza omwana yenna obamusiraamu oba si musiraamu ateeka okusoma naye tukutegeeza weeteeketeeke insha allah mu kusaala kuno Muzata akulembeddemu okusonda ensimbi ezigenda okumaliriza omuzikiti guno nze Ismail Nsubuga ne William Buyondo ku Lwabukedde TV